Leba sanyu jerere bulirwe nkulaba mokwano gwangenga boto kyatambudde na febanga lyonna ekyo ntekeddo kubanti nkwebaza kucho olwensonga nti waddeyo n'ogamba nti koyongera kubanga boto mokwano gwangu okikolera ddala olunaku olwaleero ku lwokutaano twetaaga okwongera okubanga mukwano gwaitwe tunuulira ebintu ebyenjawulo ng'ebyongedde okubanga bitambula okuvaako mu duniya yonna naye nga mu byonna leero twesibiridde nnyo munda mu ggwanga erya Ukraine era bwentyo bwe njagala okuba nti nkusaba n'obuwombe ofuukirize mala okuzzaako mu ggwanga lino okutunuulira ezimu ku nnumba abasajja b'eggwanga erya Russia ze bakoze njagala okimanye munywanyi nti Russia ejola beekola ennumba ez'enjawulo neerumba wano neerumba wali neerumba wali naye njagadde tumale okubaako to gye tukuba mu bimu ku bifo ebituuse okubanga bikubiddwa amajja g'eggwanga erya Russia babikubye babyogoloza abafudde gye bali abalumiziddwa nabo gye bali Ukraine ekaba byakulwanyisa ekaba amagye amagye teyina gamala ebyokulwanyisa teyina bimala mu bufunze ddala nti eryawo bwetyo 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 abasajja bagezaako okusuubiza naye basuubiza byonna bikyalimye okubanga mukwano gwange bituukirira kale n'olwekyo ng'okkiriza okubanga otambula nange ekkiriza mu kaseera ka ntubeere nga twolekera okutunuuliza ensonga ennene bwe zityo nno nga mukwano gwange bwe zikyafaananye bwe zityo nno nga bwe zikyatambudde okutunuulira edduniya bwetyo nga bwefaanana naye nga muli bulungi amiina nnyo mukama katonda yeebale kati ebyo byonna nga biriwo bityo teweerabira nti lunaku lwayidde tusuubirange ennaku z'omwezi kkumi omwezi ogwokuna we tugenda ffenna okubeera ku sports arena wali e Kampala mukadde okuliraana omuzikiti gwa Gaddafi tugambye nti e Kampala mukadde okuliraana omuzikiti gwa Gaddafi we tugenda okuba ku sports arena olwo Kals production ekulemberwe mu muzukulu wa Kasujja nga n'aba Kals TV nga batuwerekeddeko okubanga tukanyuga kye bayita waakatali wa bulijjo kino kibbitu kyayidi mu Lutambi the Reds mwogenda okulabira mukwano gwange buli kalonda yenna akwata ku waaka w'edduniya nga bw'afaanana olunaku olwaleero tujja kubanga tukulinze naddala ng'okkiriza okutwegattako ku lunaku olwo tukinyumirwe kuva ssaawa 8 tuyinza okiwunzika eyo ssaawa ng'emu kitundu oba ssaawa 2 ez'ekiro okitegedde munywanyi eitha seemu kitundu oba ssaawa 2 n'olwekyo jangu ngukuse bulungi atalina kufumbira ku lunaku olwo olwayidde pirawo agenda kubeerawo tugenda kuba ne kapirawo akalungi ddala ekikokokoko ekibuzibuzi nkugambye ky'oyagala kyosikasikanya so essowaani ejja kuba nnamba ku 1,000 aba woteeri erinaanidde sports arena bankakasizza bagenda kuba ne special arrangement eri abantu baffe n'olwekyo teekateeka 1,000 pulizi gw'ono jja nagwo gukuyingize oteeketeeke n'ebiteetebwa nange by'onoogamba kalule pulizi soda wuuyo mwe bange ate asobole kujja tugambo jja sponsoringa yanajja leka nkutambuze tumale okugenda mu nsonga ennene eyawaaka amawulire getufuna galaga mukwano gwange ng'abasajja b'eggwanga erya Russian Federation beeyambisizza ballistic missiles ne balyoka bakubba ekibuga ekimanyiddwa ng'ekye Mykolaiv ekyabasajja abadde baludde okubanga bakikuba naye njagala nkutegeeze bazzeemu okubanga bakiŋŋaŋŋaza nnyo mukwano gwange olunaku olwaleero ekitundu ekimanyiddwa nga ekye Mykolaiv saagadde weerabire okisanga nakyo mu maserengeta ag'eggwanga erya Ukraine era nga tekiri wala nnyo n'ekitundu eky'omwalo ekimanyiddwa nga Odessa abasajja ba Russia kye baawutudde nnyo olunaku olwajjo kale nno omusajja gwe bayita Volodimir Zelensky twamulabye ng'ayomba nnyo olw'okuba nti Odessa we baamukubye era n'atuuka n'okusuubiza n'agamba nti Russia wallahi egenda kubanga ekisasulira toyinza kukuba kibuga kyange Kiev n'otuuka okulumya abantu n'olumba ekibuga Odessa n'olumya n'okutta n'otirayo abantu n'ogamba nti naakuleka wallahi tugenda kukuba Russia oteekeddwa okusasulira amazambi gano g'otukozeeko kati babadde tebanna bakulaba nga Russia esasula ate omusajja omurussia n'alyoka asitula ebiteretebwa n'abitunuuliza ekitundu ekirinaanye omwalo gwa Odessa kino kye bayita ekya Mykolaiv amawulire genfuna galaga omuntu omu yafudde abakyala basatu bwe batyo nno mukwano gwange balumiziddwa n'omusajja omu n'alumizibwa ebyonna tugambye ebadde Russian ballistic missile strike ekoleddwa ku kitundu ekyo ekya Mykolaiv amawulire getufuna nga gatuweereddwa gavana owe Mykolaiv bamuyita Vitali Kemo tulipotingidde onako olwaleero n'agamba the enemy presumably fired kyayise isikandali ballistic missile abasajja batubulidde mukwano gwange ab'eggwanga lya Ukraine nga bakulembeddwamu gavana Vitali Kemo agambye the enemy ye mulabe omusajja w'eggwanga lya Russia kiteeberezebwa akozesa isikandali m ballistic missile which explains the aerial alert announcement after the sound explosion
kubanga jukira omusajja kugamba eyo isikandali mbi kyolina okubanga omanya ekuba ebyaddala isikandali ekuba erina eddoboozi erigivaamu erituuka okubanga likukankanya ebyenda bubanga olina alusa ziyinza okubanga zituka kati batugambye ekoze eddoboozi ery'omwanguka ng'ekuba ekitundu kino ekimanyiddwa nga eky'Mykolaiv amawulire ge tufuna galaga gatya nti oluvannyuma omusajja mukulu mmeeya w'ekibuga kino agenze n'atuuka okubanga annyonnyola abamawulire mmeeya bamuyita Oleksandr Senkevich ye mmeeya w'ekibuga kye bayita eky'Mykolaiv Oleksandr Senkevich onono atuse okubanga bwati avaayo n'akubiriza bawona inchi bonna to share photos of the aftermath abagambye temwerabira police akalagaane temugezaako okubanga mukuba ebifaananyi ebyoleka engeri omuyaye gyatukubyemu temukigezaako please as usual ekyonno teweerabira mukwano gwange atambudde nange ebbanga dde ne twakiraba bwadda ne tulabanga government ya Zelensky yaziyiza abantu bano obutaddamu kukuba kifaananyi kyonna kale ate oba kankubuulire Russia senga erumba naye kuba ekizimbe kyonna katugeze mu kibuga Kampala n'ojjayo mukwano gwange kamera yo otandika okukwata vidiyo oba okuba ebifaananyi anti oyagala views acacacaca abasajja bakusiba mu Ukraine nga Russia ena weekubye gwe n'okwata ka vidiyo n'okatika ku mutimbagano abayaye bakusiba naye olowooza lwaki etteeka eryo baalireeta lyajja olw'ensonga tuba ne kye tuyitawo propaganda entalo sometimes zivugibwa kye bayita pokopoko kubanga bino byonna byowulira omusajja omurasha akuba n'akanyuga emizinga kumpi 30 gyonna ne gyokuba ku ttaka nga Ukraine tesobodde kubanga ekubako n'omuzinga n'ogumu kati senga mmwe mukwata bu vidiyo ne bulaga emizinga gy'omurasha gyonna ng'ekyamazima gikubye ebizimbe mubanga abasangulawo obulimba gavumenti bw'ebeekoze eya Zelensky anti yo gavumenti ekugamba omuyaye akanyuza emizinga 30 tukubyeko 29 gumu gwokka gwe guyiseewo kati bw'omukwata bu vidiyo obwoleka emizinga nga gikubidde ddala obunyomero obw'enjawulo mubanga abajungululu oba abajabulula obulimba obwa gavumenti yammwe kyovalabanga tebabakkiriza gezaako n'akamuna ak'ettondo okuba nti ojjayo kamera obeeko kyonna ky'okola ekyokugamba nti olina w'okwata vidiyo oba okubanga okuba ekifaananyi kyonna kaakati nno gwe mulimu ogukoleddwa abasajja ab'eggwanga erimanyiddwa nga erya Russian Federation kale nga bikyaliwo ebito njagala nkutegeeze no kino kikulu nnyo olina okukimanya omu ku bagaddumira gw'omukago ogwa NATO asobodde ogenyiwala munda mu ggwanga erya Ukraine ne yeevumba akafubo n'ababbedde mu kibuga Kiev gwe mulundi ogusoose musajja mukulu ono okwesitula kasookedde otta olutandika mu 2022 okutuuka munda mu ggwanga erya Ukraine lwaki munnanga abadde tagendagendangayo lwa nsonga ngoli saabawandiisi Jenston Tonberg abadde amala kubanga ye saabawandiisi abanga ali political kati ate ono munnamagye nga y'omu ku bagaddumira bw'owulira nti agenze munda mu ggwanga lya Ukraine kiba kitegeeza nga aba NATO abaagala okweyinga mu lutalo ky'ovalaba nti emyaka gitambudde okuva 2022 nga tajjaayo wabula kati olw'okuba nti NATO egezaako okubanga yeeyogezayogeza atugenda genda mu lutalo ABCD kyebavudde bavaye ne bagamba nti Genobo please wandibadde binyika mu nsuwa gendo kyaliro ku ggwanga erya Ukraine otegeera obwetaavu obuliyo atulabe magezi nabaki ge tuyinza okubanga tusala kale nno bwatyo Genobo ng'amaze okutonnya munda mu ggwanga erya Ukraine yeevumbye akafubo bamuyita robo yeevumbye akafubo n'abakungu ba gavumenti y'eggwanga lya Ukraine n'ababuuza mu mbulire ky'ekiganyi mwagala ki abasajja bamugambye twagala buyambi wanyonyi twagala tanka twagala n'ebirala byonna naye byomanye mutuyambe abasajja batutwala katulindirire ono agenda kubanga avaayo naki byonna tujja kubanga tubikutuusaako nkwaniriza nnyo n'okwebaza olw'okutambula ne Kals TV mukwano tojjangaoko.